Emu kumpaji nkuru mkuyingira ekisiwa cha Kristo kwe kubatizibwa eranga kuno kubawo mu nnaku ezamazukira ne ku boxing day oluvannyuma lwa sekukuru sako ne nnaku endala eziba zirambikiddwa ekereziya. Sakramentu lino yeritujako ekibi ekisikire ne litufuula abaana ba Katonda n'ab'ekereziya. Father Achilles Mayanja, bwana mukulu w'essaza ekkulu ery'e Kampala, atulambuludde obukulu bw'okubatiza. Omukolo guno gutandika n'okuyigiriza abazadde obuvunaanyizibwa bwabwe, abazadde bombi ate n'omuzadde w'abakiisimu, kubanga omwana ono gwe tugenda okubatiza agenda kukulira mu kukkiriza kw'abazadde. Wabomo kubulombolombo mubamu okusiga omuzigo mu kyenyi ne mu kifuba, nga kino Father Mayanja atubuulira ensonga lwaki kikolebwa bwe kiti. Abaana bano ekisookera ddala tubasiiga omuzigo ogw'abalonde, omuzigo guno tugubasiiga mu kifuba ne gubagobamu amasitaani gonna. Awo nno bwe tusiiga omwana waffe omuzigo guno ogw'abalonde, ate kiba kya nnaku okusanga ng'omwana wamwambaza ensiriba. Yesu Kristo bwe yali agenda mu ggulu yatuwa olukusa, yagamba nti nafuna obuyinza bwonna mu ggulu ne mu nsi, mubayigirizanga okukwata byonna bye nabalagira era mubabatizanga mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Okubatiza kuno omuntu kumutukuza ne kumuggyako ebibi byonna. Ekyokusatu, omwana tumusiga omuzigo ogwa Kirisima mu kyenyi, gumuwa Mwoyo Omutuukirivu, gumuwa okugabana kw'omulimu gwa Kristo Omusaserdoti, Kristo Omulanzi, Kristo Kabaka. Era omuzigo guno omuntu gumuteekako enkovu etasebengerera gye tuyita indelible mark. Era bwe bakusiga omuzigo guno tosobola kukeera ku makya n'ogamba nti nava mu Ekereziya Katolika. Ono yakulembeddemu mmisa y'okubatiza olwaleero ku Lutikko e Lubaga, n'asaba abazadde abaana bano mu katikisimu okusigala nga babalondoola okunnyikira mu ddiini. Kati nga tumaze okubatiza omwana n'omuzadde w'obatiza, tubakwasa ettawaza y'abatisimu babeere ekitangaala, tubakwasa olugoye olweru ebikolwa byabwe bibeere birungi, tubakwasa omudaali ne tubambaza nyaffe Bikira Maria abakuumi n'omusaalaba, tubawandiika mu lejisita y'ekereziya. Mbakuutirira era ne mbasaba baba muteekeyo omwoyo muyige ebikwata ku ddiini yammwe, kubanga taata ne maama kati webanga famire y'ekereziya esooka abaana be balina okuyigira eddiini, ate ng'abazadde temulina kyakuwa baana, kati muzimba makaaki? Awo nno mbakuutirira mufune katikisimu mwejjukanye ebifa ku ddiini yammwe. So nze ng'azadde omwana mbatisimu mujja kuba buvunaanyizibwa bwange okulaba ng'omwana ono akulira mu ddiini, okulaba ng'omwana akula ng'ayagala Katonda, okulaba omwana akula ng'ayagala ekereziya we, ate nja kufuba nnyo okulaba nga mwagazisa okubeera omuweereza mu ekereziya. Okubatiza omwana kintu kikulu nnyo, kubanga nze kyemuzijukira ku kumbatiza bankolera omukolo ogw'amaanyi, ne kinsikiriza nange nkikolera omwana wange. Eddiini kuswala, nti omuntu yenna ataswala tatya kukola kibi, n'owesanga nti abaana b'ennaku zino omwana osanga obwana obuto bwe buti nga bukuba obutayimbwa bunene bute bufuuse ensolo enkambwe. Nga tubayigiriza eddiini, tubalambika amakubo amatuufu butya okujjumbira okusoma ennaku naddala ez'essande. Bw'atyo Father Mayanja asabye abantu okuba n'amazima mu buli kimu, nga kino kyekuusa ku ngeri ki omwana gy'aba yakuzibwamu. Mu bitongole byaffe, mu maka n'awalala, abantu okubawa ssente boogera ebintu ebikyamu tekikola. Abakikola mulekeraawo, onoozibiikiriza amazima olwaleero enkya gajja kuvaayo, ate ojja kuswala nnyo. Yohana agamba nti amazima gali bafuula ab'eddembe. Omugate gw'abaana ababatiziddwa ku Lutikko e Lubaga baweredde ddala 19 era nga bano beegasse kubakkiriza abagenda okuggumiza ekibira kya Kristo n'okutambuza enjiri. Ate Mukono, abaana 12 ku kitebe ky'obusumba eky'essaza ly'e Lugazi e Kitega be babatiziddwa, nga kuno kukulembeddwamu Father Gabriel Kiwanuka. Wano Father Gabriel Kiwanuka w'asinzidde n'alambika obukulu bw'olunaku lwaleero olumanyiddwa ng'olwa Mangadalena. Mu ngeri y'emu asabye abazadde b'abaana ababatiziddwa olunaku olwaleero okunnyikiza abaana ababatiziddwa mu ddiini baleme bawonga mu bintu birala oba ebyo ebitagenda kubagasa. Obugwa bameka oba famire oba olusi obutakolagana bulungi mu famire, ebintu bingi ebiyinza okutuleetera okusomerwa. Okufa kwa bannaffe n'ebirala ne twebuuza nti kiki ekiddako. Mark Jackson Kasule ne Moses Serumaga, BBC Terefaina Gambuzi. Webale nnyo Mark Jackson Kasule, tutuse ku dakiika 25 eziyiseemu yakawungeza akaleero. Nzikiriza mpumulemu tudene ekitundu ekyokubiri Gambuzi.